Simanyi sikiti zetu nakola kwa kinokole ya pirao onkubo luyingwe mu pirao kati nange nsambe kano kaseka akolu kofira akagula o taxi ono wechile basi kule okufate banga ko ngombo ntieri diva ne wota munna kusoka enja nogoberera ulira amaziga n'emiranga mbwe ngula bwa kuno jaja ichuli okubembu yagakati eziita obula mu bumpi ekyokolo mpanvu nji kakasa wodda yekanga bakulisayo nti kulikayo munaoza mutya ale bibuzo ngabi basoya ntigwe watoti obulamu gwe yabumuwa olibutika amatama kyakuddamu nga tolaba kashikuropu n'enogolwa ku social media bigambo bugambo olese mundu omeze n'oluma olaba banogola musajja watu otya akaddye naye ate olonze yakayavula wakyogeranga lunye nti omwana yakubula osanga yandiwoledde eggwanga omusaayi ne guloka naye osirise kashikuropu bagiwunzise abadde kazenda alwawo okulabika ate eri antama mu bigambo bye nga abisengese ng'omuntu wadde oluusi abadde awuguka naye ekyo tekitegeeza kumunyiga babuloga mwenna mukama abagumye egumye mukole eddimu okutuwa amawulire mu buli kanyomero tusiima wadde oluusi wabawo ebitusowaganya muta stressi z'abantu abeenyiyeenyiye mubazaamu amaanyi n'amatama akaseko ne gafuna naye munnammwe situleesi si ye yamuganzise temusonze bambi nsimbi nti obujjanjabi bubuze olinaava eri n'atulisa butulisa kiva e bulaaya ebadde esisimula abasuze mu buyinike etaddemu kulabwa nga ichuli agiwungula balina ettima abatulesa obulamu bwe bataagula mikwano gyo nga bbulunokke bwe mubadde muota akaliro nnyabula obalekedde ebibuuzo by'omutima mpaawa yanukula sitaani mubi nnyasaana enkunga ziwera ndowooza ku katuuyo k'osala nga layivu ekutagaza ne enagi gy'obadde okozesa omulabya akatebe n'enseetula osirise ondekedde obwengula nkujulize babuloga bano mu ntiisa mubalese baabuwe tetuufe situleesi bwe banaabyetamwa kyokka nga muyambye ennyo okubunyisa eggwanga amawulire siwakane nakiraba wano mu covidi abafuga kuno bandibawaddeyo olunaku ebifi ne musikambula mwatutambuliza omuggalo kwebowa naabula naye olinaava eri n'atulisa butulisa alla alamule ng'okusiima kwe bwe kuliba olwali oluva mu jjajja nti ondusiibule obuzina obw'ekizeeyi ali mu nnaku akaseko munaafuna romatiriyo olinaakugwanyiza mu lusuku mbuweebake oba byabufuzi ng'eri abatukozesa obukozesa abatuuse bugga embooge ne bayiwa ku kasasiro naye kambireke kuba ndaba budrooni bwetala ekyuli arooni bakkomeredde taata weeraba alla akusaasira ennyo mu byonna ebiso byesobye tulisisinkana mu kaseera akasuubize